okudda akola ki komeewo munyumize bannammwe nti nabadde busoga naye ekiri ebusoga envunza eziri eri bannange sizirabangako kyava nga abatadde omusana oguli ekindi ekyengera ekiri ekindi omukyalo omu yagamba ku tivi okwo abatero ziraba natambula nenkola mu nsi nnyingi naye kyenayizeyo okukola matafaali gali oba ogazimbisa tozimbisa ki seminti oliteeka mulinne waalyo nga bwe bakola amanakalinga nagawaggulu amategula enju neyimirira oyo yaganyula mu kutambula banedda bwe yakomawo yanyumya naye bwe yanyumiza ne beebaka kati kyalibadde nti okutambula okudda kukola naye bwonyumya obunyumya mwenna nemugaa ndi kulikayo mulembe gokyotse tambula bwokoma okola olayaga nali Kenya nendiga okulunda ebyennyanja mu biveera kyala yafunamu abajjanga okulambula ewiwe buli lunaku bamana kufuuyira bigere eganga buli muntu mujjako emitwalo egi olunaku akola $2,000,000 bajja kulambula bulamu yatambula mu nsi nakomawo nakola Allah kyagamba temusobodde kutambula abantu mu nsi muno muli wammwe wokka temusobodde kutambula abantu tebatambudde fayanzuru batunule balabe kaifa kana akibatu alladhina min qablihim akiba enkomerero yaba abasookawo yawunzikanga etya abakkiriza bawunzikanga batya tambuza obwongo kati leo tambuza bwongo mu Qur'ani kale olaba abakkiriza bawunzikanga batya abatakkiriza bawunzikanga batya basheekhe bangi ku mulembe guno abazanyidde mu Qur'ani bagiraguliramu Qur'ani tiyajja kukola bulaguzi bagizanyiramu naye gwe tunuulira akiba y'abantu abalaguzi abalagulira mu Qur'ani ebeera etya abagizanyiramu nga bagikolesanga abasawo abaganda akiba yaabwe ebeera etya abanawangala mujja kubiraba kasoberanga ku Qur'ani ogifudde kyakuzanyisa abasajja bakulu bano bakimanyi bakunyuza sikagundi yafa bubi sikagundi yafa bubi sikagundi yafa bubi bazanyira mu Qur'ani Allah agamba famahil alkafirin basa alimhal kitegeeza okussa akasiiso ntoba omulaba nomwana nemuleke ngonza tebakulaba amhiluhum ruwaida nze mbatwala mpola baleke beyagalire mu bubonoonefu waliyo time Allah agambye nti abantu balitambudde ne balaba enkomerero y'abajeemu yali etya enkomerero y'abakkiriza yali etya kanu ashadda minhum quwwa mu nsi mwalimu n'ababasinga ki mwalimu abatusinga amaanyi bano ba Haji Ishaaka baali basajja Haji Ishaaka ku mulembe gwammwe omusajja omunafu gye wasanga abakazi bana oyo munafu olina bameka bana abashariya bana naye bana amakoonezi gano ag'ebbali obala amaanyi bagajjanga bw abasajja obali abavubuka bonna teri muvubuka alina amaanyi mu nsi muno kuffe kati okugamba banno nti nyina abaana bakuba ne takbiira Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar balagawa leediyo zonna zitunda maanyi ga kisajja bakimanyi nti eri akyagayina eyo nkola ya Allah litakulimba abantu bwe bayitiriza fa aktharu fiha alfasad Allah aganyina abantu bennakola dhati al-imad lati lam yukhlaq misluha fil bilad abo sigena kuddamu bakola Allah yabawa amaanyi gabayitira okwonoona nakati amaanyi bwe katubigayisa abantu naka bosikyaddamu bakola Allah yemwe mulowooza singa tulina amaanyi ng'agaba Ishaaka ge bayina singa kiri kitya obwenzi singa buli ku ddala ki amaanyi bano bakadde baffe ge bayina nga balamu
singa ge tulina olwaleero nga Allah tatukendeezezza. Abantu bali kubigerenda, bali kubiragala biganda, kumumbwa. Musajja wano bamugamba buli lunaku Sheikh yava busoga ayina irimu nnungi nayimirirawo agenda okunzika ng'ayina amasavu g'empologoma galeese. Basiraamu bali empologoma naye nafuluma wano okugenda okulamuzalamuzaako nange neegulireko ndawo banziramu kutwanyi nasanga mugamazeewo bekono buuza Sheikh gakyaliwo okereye Sheikh naye nakeere wano byenkanawa sa bonna bakatutti bali abagatwala bawano naye bemba mubugula mugamba mutya Sheikh bampeyo kaki kuba sabuni tugamba mpeyo sabuni sukali bampe ku sukali bwemba mugula buno obwamangirisa bugamba oto akawisi tebusabika bulinga bukondomu. Sajja omukulu oyinza okukasaba oti ati kawisi oyinza okweetaaga naye kakulemu okusaba omwana maba mpeyo ku buntu buli oyagala busongako nga te buli wala ate omwana gwolagirira talowooza nti osobola okubutwala buli omuka nti buno agambe nebbali ebbali bwe bwisaako engalo oyinza okubwogera tikawisi ali omusajja omukulu omukwano gwange aba atambulatambula ne buvaamu ajjamu akatambala k'eminyira bwe bwasooka okugwa ng'abamu mmanyi wano abavubuka ne bamuyereza nti obuntu bw'omuzeeyi obuntu bwomuzeeyi bugudde bulondekawo ebyuma bye. Abantu Allah abaggyemu amaanyi oba oyagala oba toyagala nga kigenderere obwonoonefu bwali susse bwe bwandikoze ki abantu bali kubiragala ebizungu naye mu bazungu yawe biri babita bayagula ogenda kwagulaani Allah nayaga tusaddaakira obwonoonefu busukka aga nti tubatemeko alaga mwalimu n'abasajja abaalina quwwa. Bakadde baffe bano batunyumiza nti empologoma baakolanga ki baazikubisanga miggo naye ffe kufu wali wasobola okukuba embwa hawula walako. Ennaku ezo ku TV saidi zeeno baatubuulya omwana muto yatta engo saidi zerudde eno abo abasajja abaali mu kwolite yaabo nesiiza gikwata era neewayo bwewi nti mungwangeredde kagikwata kalimu oluyizi ashadda minhum quwwa. Mutambuze ebirowoozo byammwe mulabe abasajja ab'amaanyi abaali muno physically Allah yababumba. Ku parliament waliwo ekifaananyi ky'abasajja n'omukyala n'omwana mubalaba ekifaananyi ekyo mukiraba be baali bafaanana bajjajjaffe. Tuyinza kukakasa ng'omusajja subhanallah. Naam. وآثار في الأرض الآثار بالسجالة سنكتب ما قدموا وأطاعوا. آثار بيبنتو muntu byalese ku nsi oyise ku nsi oleseko atharu ki buwufu ki. wa atharu fi lardi ku nsi kuno baayitako ne balekako obulambe bamwanga baaliko naye buli mwaka abantu ate beebaze mwanga wallahi kati mwanga yafuuka kintu kikulu nnyo kikulu nnyo. Teriiyo kabaka agenda kufuna tutumu nga mwanga tagenda kubaayo. Lwaki kabaka mwanga yafuna eddiini namba buli mwaka baabonaabona ne batambuza ebigere okuva wana wa ne balamaga balagawa kumukolimira kumusabira. Ekyalibadde ffe yakolaki yabafunira ibaada yabafunira ekyokukola bafunamu ssente bafunamu ettutumu gavumenti ebamanyi ensi yonna ebamanyi. Mwanga tayinza kwerabira bali badde bamusabira nti senti mwanga senti ya radiyallahu anhu ene wafu
wa atharu fil ard munsi balekamu kebekoledde. Naye nze naawe tugenda kuvaako tuleke kibasiramu. Kiki kyoyinza okugamba nti mu myaka 3 ng'ovudde ku nsi banasigala bakujjukira kiki? Sekayuzu okirina? Allahu alam. Naye ku nsi tolaba ng'ayiseeko obuyisi. Ku nsi kuno kuliko abantu abalinga ennyongeza nga bo balinga nnyongeza naye yeebala nti kati ndekeko kimasikini nga bwondaba. Kuliko abateeka okubaako n'abalinga ennyongeza bw'oba kwoli alhamdulillah batoliko alhamdulillah. Sunna eriko nga sunna. Naye waali waganyiza bali abasajja bonefu baga nti erinnya bwe likulema okukola mu bulungi kola ki? Kituufu. Imaamu genda obbe embizzi weekolera erinnya ogendeko ku lupapula lwagataliiko nfuufu. So oyinza okwagala ntagenda ku mawulire nno. Naye sikakasa nti imaamu nga wabba embizzi oyinza okubulwa omwaganya ku TV. Imaamu emityano omukulu yabba embizzi akugatunda teri ayinza kwebaka nogakoleraawo nokandi banne kino nkikoze ku lwa Allah abasiraamu naye nfuna omukisa okugendako mu mawulire nimba ligenda kufa nga sigenze ku mawulire ogiweese ng'akaana mu mugongo. Erinnya oba olikoze mu bukyamu. Afaaru fil ard ku nsi kuno baaliko ne balekako ebigere tibaayitawo okwo okujjako nga Allah akusaasidde si kyangu abantu myaka 5 okukujjukira. Wa amaruha ensi eno baagizimba ne bagiwangaalirako. Al umru kitegeeza obuwangaazi. Bagiwangaalirako ne bagyeyagalirako. Ffe tweyagadde mulowooza omusajja yawasanga mukazi we nga talina kyamweraliikiriramu n'amusanga nga bikira ne bawangaala ne bafa. Naye olwaleero gwogenda okuwasa akutya naawe omutya ne mugamba tumale genda wa ekyuma namwe kye kirina amagezi mwababiri abagenda okufumbiro gano ani alina amagezi kyuma oba mmwe atumalagera mu kyuma sheekhi atulamule ekyuma nekimala kirimba nti omukazi mulwadde ate enkya negani mukomeewo mulamu omuwasa kyekyuma tekirimba ate naawe ogendayo otyaga nti bakujjeko naye results nzenja zino lyanzekka nti bababiri kyekyali ssanyu tetulina ssanyu. Omukazi woveeka novaayo naye Mungu yamanyi. Abakazi mubalaba ku TV bulijjo. Omukazi luli yagamba bambuuza omusajja wabadde naye mu nnyumba owokubiri nti ye nabadde naye. So namugani mukazi gwe ngojoga naye nkonkona otagula mwate mwagala mutinganire wange otagulawo yadde rahma munne yasoose munne yakusoose ate yalugenda n'ojja biri ku TV kulina nabbi kakasa. Abasajja bawangaalira ku nsi obuwangaazi obwali obw'eddembe akthara mimma amaruha okusinga abaana abagiriko bwe bawangaaliddeko. Tulina eddembe abawangaaliddewo olwaleero liri luddawa olwaleero babambaza bupiira mubwambalira ki tomanya kiki kyotamanyi mwambala bupiira bavuga buno omuvuga birano nga asala ishango alina bando atadde muno kikiyerinda tomanya ayinza okugwa mukati abaga oyo nno musaaze awo awali obupiira wotadde obupiira baishaaka bateekangawo obulaadi buno bulaba akutte bwewali obupiira bubateekanga obulaadi olumala eswalaye nakuba obulaadi olaga nti sajja bawangaalira ku nsi kuno obuwangaazi obw'eddembe okusinga mmwe bwe muwangaaliddeko obuwangaazi obwo bweraliikirivu abagagga bwe mwegomba wallahi tebali bulungi
ekizimba kirina mukiraba kitiba kiri awo ngekyo kiri mu paaka masala naye nga alinako looni ya miliyoni 4 ayinza okulya emmere eyo nemukka miliyoni 4 Haji Kaweesa abeera bubeezi na sente za musajja miliyoni 2,210 nasulanga atudde abantu beetisse miliyoni zibe mwegomba tebalina khayra millions and millions maduuka mugalaba zakedi muziraba tebalina mirembe sajja kampuni eyayidde emifaliso mwagirabye ayinza okwebaka Allah akuwadde oli akawunga kunonyweraku obuugi ne weebaka salaman sajja bayira bali mu mamotoka batambula boogera talina mirembe Allah agambye nti abasajja baali ku nsi kuno ne bawangaala oluwangaala myaka omuvubuka alina emyaka 2 nga bakayana gundi osingako emeka kikusirako 5 olimba wallahi olimba bakuza mwaka gumu nenyina 2 mwaka tamuza 2 mwaka mwoko bavubuka bagenda kukapiira fetuyina emeka eke yafuda ine emeka 47 yeyita mundu linnya lya mundu yeri yasiima ze eke 47 abiri mwemeka 24 23 tugiyita 25 ensi yaliddeko ki kazini mukazi yamukuba kazini mukazi kufani akuba omukazi kukufi wano nga mwarwanyi naye bulwanyi mukazi ayimiridde nawe oyimiridde bwelaba nakkuba dduka ate tewasanga omukazi anakkuba mba mugenda okwogereza omala kutunulya okano mwayimira mu lukuubo siyitawo gandi abadde simubiraye tewasanga omukazi anakkuba nze mulirwana wange yayomba ne mukyala we ngenda okwo nembayitako sitaasa bafumbo nze nga balwana naye be nadda mu kinaabiro bwenti yagenda okulaba omusajja ali ku ttaka abeera ku ttaka yabala amaanyi yagezaako okudduka musajja watu amalagala ne gamukuba wansi ne gakamutyabira bwoseka bajja kukuba mmwe bano bakazi bakambuwadde mugaye nti onaali mututte naye jajja yaŋŋana sayizi eyo sina ganyolerwa mu kiyungu sira bakazi kati batandise okulya enkoko zino ensiike bwayogera osirika era n'abasajja mwe balinza mukazi waye simuddamu bwe ndaba atabuse nga nze ntambula onoomuddamu omusobodde allah abavubuka tubeera nabo nga bawoza seekanza omukazi omulaba amazima nali nkuzeemu wamma nga onoomuddamu ngaolaba yawasa size over size wasa omukazi ngaomanyi nti bwe tutabuka sidduka yalina okudduka arijalu kawamun mwe munamanya kati benjogedde abamu bakimanyi kisekalinga yandaba allah agaye nti abasajja balina amaanyi ne bakola ebintu ku nsi kuno ebyasobola n'okusigalawo na buli kati infact tulina olusozi ku tv okwo lwe tugenda tulondoola ennaku zino lwe batusomesa luli olwekasese twalumala kati tuli eno liziti tororo abakalamojja bwe bajja batambula ne bekutulamu abamu ne bagenda ku lusozi luno abatwa erinnya ndyerabidde baluyita so akapapula kano ak'olukumi kaliko maapu gye batulaze gye bakolaki sajja batwa bawangalya ku lusozi olwo myaka nga oba 7 emabega luli mu teeso side olaba ebintu ebyedda myaka nga 7 emabega amaruwa bawangalya ku nsi ne balekako ebisomo olwaleero bintu bya empuku eziri eri weewuunya allah agambye nti abantu abo abedda ab'amaanyi abawangala obuwangaazi obw'emirembe nga bungi wajaatuhum rusuluhum bilbayinat abatume baabwe babaleeteranga obujulizi obwenkukunala obubalaga nti waliyo allah
fama kana allahu liyadhlimahum allah siyali wakubali azamanya singa baali bakkiriza walakin kanu anfusahum yadhlimun be baali bali azamanya ngaemyoyo gyabwe kuba bagana okukola ki bagana okukkiriza kitegeeza ki nti naawe bwonoogaana okukkiriza ensi yaffe teramuza shariya naye gyomukisa omulungi waliwo freedom of worship omuntu osinzanga bwokola ki shariya ebeera ewuwo mu makaago gavumenti tekugaana shariya gikolere mu gavumenti yo ngaawakaawo ekyo tekikugaana byosobodde bikole naye abaana baffe mulaabwe bambala masikini bambala batya abawa abalenzi empala abanga gyapamyemu amatw agawummudde embeera muziraba zituwangaliramu at least omusajja wakateekawo akashari yaako ga nti mukazi wanti koebwe ti abaana baffe baberebwe bati at least tutambulirawo kyetusobodde kyekyo allah agamba nti tebatulyazaamanya saali wakuba lyazaamanya naye bee lyazaamanya ne basuula emyoyo gyabwe mu katyabaga ebyaffe ne babisuula ettale bwe tusudde amateeka ga allah ettale biki bye tufunye bizibu ndwadde butali butebenkevu nsi yonna eyuguma buyuguma kati olwaleero allah yagamba nti siyali wakukyusa kyengera kyeyagabira abantu okujjako nga bantu bamaze kukola ki kukyusa mbeera zaabwe abantu bwe tukyusiza obutonde allah n'atugabula omusana empisa zaffe bwe zikyuse allah n'atuwa embeera nga yeeyo allah agambye thumma kana aqibatu alladhina asaa'u suu'a oluvannyuma lwa byonna yali ng'enkomerero y'abeeyisa obubi baasasulwanga bubi an kadhabu biayati llah olw'okuba amateeka ga allah baagalimbisa wakanu biha yastahzi'un era baalinga bagajerega abantu bangi nnyo omusomera etteeka lyaganaganaaseeka ebyo tebikyakola wallahi biki ebitakola byetusoma mu quran babyogero banedda genda mugenzi olwaleero gamba abasiraamu abange bisimillahi rahmani rahim tuli mu meeting yambaga ya central wallahi ndongo allah tazaagala meeting eyo giyinza ogivaamu emirembe oyinza ogivaamu emirembe bahaji isihaka gwe twali tusibidde nugaa naffe katubeere ne bazeyi baffe at least bakuba amataali haji isihaka yagaa nti abaana mubaleke bakyakale mubaleke bakoleki omwana n'alyoka awemula mu kidaala ng'ennyimba kwezi gundeeze omuki omukwano gundeeze mukwano gulega gwe mwali muzeyi isihaka omusajja alina takuwa azina luzinyi gundeeze eri ibaada teyetagala mugundeeze ibaada obufumbo ibaada obone nemuzanyidde mu ibaada eyo nemudda nemukate enyimba zirimu buwemuzi astagfirullah tusafirinenye eri allah egisihaka naawe nokkiriza ebirala naye bantu baalinga tebabikkiriza ba mwabawangula nam tulindaga nam tubadde kuki basiraamu ndaba generation esigano yabavubuka la yuhibbu llahu ljahra bisu allah tayagala muntu kwasanguza bintu biki jibi olwaleero emikolo gitwesitaza fe abalinamu kayimaani akatono gitwesitaza wallahi gitwesitaza obamwe temwesitala kwesitala oba tuganda lutuufu basheekhe webali basezala webali banazala webali ate mu byemusinga okwagala musinga okwagala ebyakaswida wumbe tebikola
omusajja ani wano asinga okumanya obulungi ku nnyimba njagala bagulya byennyini bye muyimba atuvunde mulimu ebyo simanyi kuvunula bumbi luganda manyi shekh tuyambe tuvuna ekintu kino gundi mundeeri muki mahatha muli kumbaga ku ibaada sezaala waali ba shekh district kaza atudde bonna banyenya bunyenyi balinga bali kwandikaali kiba kitegeeza ki kiri mu luganda ki allah kyavudagana abantu betwabayitiranga ibaada kati batandise bizanyisa buzanyisa ekivuddemu kiki omukazi yasazeeko omusajja w'obusajja n'abusuulire tebuki lwaki obufumbo buzimbiddwa ku musingi omukyamu min al awal allah tabiriimu allah yabibalekera yabitulekera n'asuulika ndi ebisibiriimu allah asobola okubeera ku mukolo oguliko ekyo nga ne haji kaweesa nnyinimu azikira buzikize kooti agijjeemu agisibye muno buli bantu bonna bafuse balalu ate nno awo maadhalika bali mbukati wa swala enyimba ezisinga obungi kati abaana zibayimba zonna ekke mundu njereere tolina kyoyagala kuwulira 47 byonna byabuwemu allah kyagaye nti abantu si ffe twabalyaza amaanyi beeryaza amaanya abatume baleeta enkomerero ya byonna ne beeyisa bubi wakanu biha yastahziun buli kye babagambanga nga bakijerega ayogera ki mataali waliwo omukyala gwe baawo yestesia yabadde musiraamu balida mwagala nnyo ebinnya byabasiraamu bikakatakuli sitesa zimanyani sitesa mu busiraamu linnya ki yestesia yobashekha kandi alina sente tuleete nogwe aliyo omukyala anyimiriza nambuza sheekh njagala ombuulire nina ekizibu sakazi mukulu bange allah musaasire munadde yambadde bulungi nangamba nyina ekizibu muwala wange yali musiraamu n'alokoka naye bajja kwanjula nkole ntya buli gwembuuza konse bwe babuuziza bagambye bati manyi bwonsubira ku mwana ogulaki alina abasheekhe bangi babuuzizza nambuulira fatuwa zaabwe mulimu abalungi mulimu abaki ne mugaa nti kati gwe hajja nganze tunulira bwenyambadde empale nsubira kugamba ki ne mugaa baseeka bannange bye bakugambye abo bwe bati byoba okola naye oba amatidde nabye nga atamalidde bulungi ne mugaa togeza oba ne bwofiira awo maali yo tokwatako ewishaliawo olina okuviirayo kali mukazi mukulu ogenda kufa sikaze eminaku ofiira ki omute nesimanyi oba amatidde ndabye nga asigaddemu anoonya mugambe nga naye bwonojja gyendi wali omukwano gwange omu yannenyezza sheekh naye nga naye sheekh nsubijje wakola olumbe lwa kitawo lwali lwabizza yotyo oluvannyuma n'okola ebibyo nobeera mutabuliigi ate kati abantu bandatabuligi ku kyange kwe balina okundabira siba kyali badde ate sheekh munanga mpa amagezi mutuufu n'otajjawo nentunuulira omusiru awo wange wenyina okulabikira siba kyali badde kati mama wange mulamu tannafa allah agira amunkuumira oluvannyuma lw'obutayabya lwakitange maama alinayo essuubi okwabya olulu ye yasiramuse dda yasiramuse agana otajja kulwabya nemuganda amazi sirwaya takyetaaga nakubuulira kati eri omuganda wange ayinza okuŋŋamba nti onjabizanga ayi ne muto wange mwebaza naye teyayabya
mubadde kimutagala munywere kale sheikh nja kubeera weekirowole sana sijja era ekyo ojja kuba toyina ono sheikh ali bulijjo abanyenya n'abaganda ayina irizi toyimirira kati abadde kyatandise ayina irizi tojja ono gwetugenda okuziika musiraamu asinga mulina abasabu tebabyagala biwulira atugoba muswala ate munanga abagayina baba bemanyi labisajja batunyenya abalina abasabu mwenna mwemanyi mwandike mumukondo labe kisoboka ebyo byammwe si byawalo kasisikalegatiswati ate bambi obwana obuto eyo ku ssomero butubuulira boga nti abalina amasabe babe muwanike bwobumanyi ibaada bulabe basajja abakulu baseeka buga nti sate bafuja eriri katuna abiri bubawaabira abantu tebagala kuba obwana ffe tubukema bambi ewamu abalina ku masaaba bali batanudde kumwanike ku mikono bwobumanyi bagulabayo baseeka abakulu kakuwa pawa ajikawesa ate musamira ne baseka babeerayo bangi obuto bubawaabira ne tubikkirira mbagamba bulijjo muweeredde abaana mubaleese tubasomese siwe kiri mutusuubira kubasomesa agi kiki kye mutusuubira mutusuubira abaana bammwe tubagenda basomesa agi kwabya nyimbo babutayabya kusoma mulidi babutasoma kati kuvamu ekifaananyi nga nyesomesa mutabani wo mujja kubeesomesereza ate temubakaka kutegeera byammwe muleke tubasomese bye mubaleetedde bakomewo bookya amasabo gammwe babayambe nga Bulayimu alaihi salaamu yayokyagaani ne bamukolaki bamwokya omuliro gwe toyokya omwana bw'alyokyaga ntaasizza ayayokyeza ni Kamada asomera wa ku jamia nawe somesa Sheikh Ali akoze ekiryaka bya ali ayokya ne lyakojjaawe oyo nabbi wammwe Ibrahimu alaihi salaam abataasa agenda ayokyage mukojja agenda ayokyage wammwe kati mwayiza amagezi mizimba gabbaati kale agokye tulabe bajja gokyawo betusomesa titubasomesa kuzimba masabu tusomesa kugokya era abantu bangi tebagala abaana bebasoma eddiini si kulwanga baleeta obuzibu eka wallahi bajja kugisoma ate batiriziyeeka mufe amanyi basiraamu allahu yabdau lkhalq allah yeyatandikawo okutonda nasalawo embwa ebeere mu kifaananyi kyambwa obeere mu kifaananyi kya naye allah wabuyiza subhana yatonda amaaso abiri n'agateeka mu maaso waliwo ajulira nga awulya si mumativu wenawo ensobi gyowulya mu myaka nkaaga gewangadde nogaa nti eriiso lino lyalibadde enkoto ng'olengera emmotoka eziva emabega ng'erimu liri mu kyenyi owulirawo ojulira eri emabega beigirayo engalikadikekandi gonna gali mu maaso naye tubeyita teri ajulira buli kifaananyi allah kyeyatonda ekyennyanja emmali emmamba ensonzi buli kimu kimativu mu buki kolowooza embizi mu buyizi bwayo ejulira okufaanana embwa abarabu balina olugero bagamba nti alkirdu fi ainai ummihi ghazalo abarabu ewaabwe kirdu enkobe kintu kibafaananira bubi naye ekintu ekibafaananira obulungi ennyo abawarabu gazali akaweewo era mulimu olwaga nti yatagazal abakyala bwaba oli ngaayogera nnyo ku bakyala bamufaananyiriza engeri yakaweewo bwekatyo naye agamba ekifaananyi kiri ekibi nakino ekyo n'agamba nti enkobe bw'eba eyonsa obwana bwayo ebulabanga ebwaki efiringanga eyonsa ki akaweewo kyayagala okutegeeza nti embizzi bw'eba eyonsa obwana bwayo ng'embizzi togibuulira bwanti oba busiibye enjala oba tebaalira ebikuta kasi obwayo bukuta yeesi tuli ffenna oba buli kimu kimativu allah we yakitondera olaba ne sebabi mumumanyi
sebabye omusajja yekakasaako nti yasinga obuntu. Ekigambo ennyukuta se abasomesa bano Oluganda se kasajja ku kintu oba saabasajja saalongo saabalabirizi ennyukuta eyo eba nnene erina amakulu naye yagaa nti etegeeza nti omuntu oyo ali waawa yagaa nze sebabi kyekimu abakuba bamufuti yalibadde mufuti wabaki si district kazi naye erinnya lye gwe muliraba limufana siwali mumumanyi yeyagalira mu mbeera eyo olweyagala ate nase balina abakazi allah gwamulaba nti mubi ye yeyagaliramu buki buli muntu allah bwe yamukola mu mativu allah yeyakola n'omukono gwe era buli luwojerega nolaba kasiru n'omuvuma nolaba omulema n'omuvuma oba tovumye kasiru oba ovumyani tisinga yali ategera teyalikoze ate singa omuntu asanga ekizimbe kyebazimbe naga ani yazimba walo azimba yeebale aba avumye ekizimbe ekizimbe kiyinza okunyiiga aba avumye ekizimbe buli wojerega ekya allah ekyo kyogereza oba ogereza ani so allah yatandikawo okutonda atonda gwe kyolaba ekirungi n'atonda gwe kyowulira nti kibi byonna bibye thumma yuiduhu oluvannyuma lw'okutonda era obuyinza obuzzaawo ekyo kye yatonda bwani nimugende mubumugjako onakoza naye shekti baddeko eyo nga nnima ne wajjayo akaana kamutabani wange kalondalonda obuku ne kagamba mbadde mpuliriza Quran nnima eriwa nekale nange mpampulirizeemu nenkawa naye nekambuza ekibuzo wa kituufu ddala bwe tuli batufudde nga bwe ndaba baziika ba tuliddayo netubeera nga bwe kawulidde aya kaana kato tuliddeyo netubeera ndabe nga ekibuuzo kinene mugaa tugenda naye sa kamatidde ntuliddamu abasajja bakuti banakimatira kati gwe omwana akuwulirako ki bwoba kiki kyosuubira okuteeka wano omwana akusabe nempampulirize ku kiba kiki olakiraba mukwano gwa seeka bulindwa kyambuuza ngenda nzikira wali waabwe ekinga seeka mpuli omusajja oyo akaaba akaabira ki awulira asoma Qur'ani akaaba kati munye muddeko mwana muto bwati seeka omusajja akaabira kyoyo yamanya abakaaba baba bakoze eki babakubye ansuubira okugandi waliwo amukubye musajja mukulu akaaba akaabira ki kati omwana omuto oyo osuubira muddemu ntya omwana teeka okubaako ebitonotono omulaba abaana babakwesho abazungu bakira curiosity baagala nnyo okubuuza buli kantu curious lwaki oyo akaaba ayagala okimanya naye gwe omusajja obukutu oyinza kubuuza lwaki akaaba allah agambye nti okuzisaawo kye natandikawo nga bwe nakitandikawo nga temumpadde magezi omukisa ogwo mugundekere abantu batibagumukuleka nti kisoboka man yuhyi lidama ani aliddayo amagumba gano agawa obulamu wahiya sajja yaleeta eggumba nga lyakaddiwa ddanaga muhammad ki sooka otubuli amazima gamu sajja mukulu man ani yuhyi lidama amagumba gano aliddamu agawa eki wahiya ramimun nga gamaze okufuuka ramimu olusenyi nti lululunna allah nagaa wulira omujege eyo qul muddemu yuhyiha alladhi ajagawa amagumba ago obulamu anshaaha eyagatandikawo awala marra omulundi ogwasooka yakyoka obulamu ekyo tekirimu bwongobo tekisobola kutuukayo bwongobo tebusobola tebulina jja bana abaana basobola jibbi bazita jibbi bwongo tebulina jibbi kisobola kutegeera ekyo tewali tosobola kukitegeera tekirimu bwongobo so allah agamba thumma oluvannyuma nga mmaze okubakomyawo ilaihi gyali turjaun gye mujja okukola ki
inna lillahi ekintu ekyo tukyogeranga omubala kyafuuse mubala naye si mubala eyo aya Qur'ani basiraamu gwafuuse mubala wa inna lillahi gwafuuse nga wetugamba gwali pulesinze nga kitalo nga kitalo eno inna lillahi naye nga lowooza okijja ku mutima nti okufa tufa naye tujja kuzuukira amakulu ago kumugatuukako okufa tufa naye tugenda kudda eri Allah osobola okutegeera nti tugenda okudda eri Allah nga munnammwe gwe muzza eri Allah muli mu kunyumya nkuba namusana abantu edda baaziikanga nolaba enyiike ng'ebuutikidde ekyalo fe bamaama baffe Allah abasaasi ebiryango bye baggwangako waddako obuyimbayimba awo ne bagamba mugjeeko leediyo ku kyalo kuliko ki kuliko omufwali eri ku luzzi ekitiibwa kikutte wano wonna ekyomufu teri kulima wali waddeyo okuziika abaana baye banimirako ku sande olyanze nabagamba abange baleese omulambo ku kyalo ke mulima nebagamba mubadde ki mulime gweri kyate omukazi atugaye kitulima neiba tufiiba omuntu nemmere muntu balese muliiti gwana amala ewiiki tetulye kitiibwa nti yabanga n'ekitiibwa omuntu akyalina ekitiibwa leero haramu takyalina ofudde ogenze bantu bali mu byabwe ate nayaleeta emmere yatuleetera adhabun alimu baga tusooke kulya tusooke kuziika ate mutulunyanjala muki tusooke emmere eri baraza n'olyoka owulira abantu teekawo n'ennyama wanti bannateekawo nyama ate anze saga musiike mpa amazzi ekitiibwa ky'okuziika ne kivaawo ne tudda mu kya woteeri kyebwa kyali kitiibwa bantu bagenda kulya mmere omufu agenze naye edda ekitiibwa kyabanga nga bannamwandu beebo bamulekwa bwebo abasiraamu bonna obalaba enyiike ani akyalina enyiike basiraamu oba ofuofudde kola mirimu gy'abantu tebakyali ku ebyo ogenze khalasi bambi n'abaana bo babana ye kiri mu kufuulwa leero edda basomanga obubaka edda tebasomanga obubaka olwaleero ekyatututte ekyobusiraamu tukivaako kigambo kyono kikulu basiraamu mu kuziika kwaffe olwaleero obubaka babusomera essaawa namba bwe bubaddemu obuzito naye bwe mutuuka kuswala salatu janaaza wallahi hagisaaza n'abamulako ebyongula nga teyo yatuleese Allahu akbar Allahu akbar ziringa takbira zaidi Allahu assalam nukanti unali kuki maskini ekyatuleese salatu janaaza obubaka bulidde ekyemisana kiridde essaawa obubaka bulidde essaawa omusaaza azanye buzanyi tufunyemu oba nedda kiina gitwagenza okusaalira ne balonda sheekhe nga musamize mukubi wa kitabo akulembera ejjenina ninga akaira bumufuwe bamuse emirundi egi fi dunia wal akhira yafudde edda ate bongedde kumutta mwe bwe muba mulamira abaana abasalira lwaki temusaamu bungu bagana sirakundi abakulembera omusajja alina essabo musajja mushiriku akulembera eswala ebintu byakuzinyira mubuzanyizi masikini sajja mulaguzi nsi yonna emumanyi Allahu akbar yanalumbye bannanyini famire nebaga temuli feya emufu twasaliddemu kyongo ate abantu bagaganda omulalu akola ebyo baga nti mukiddangamu neswala yaffe gyetwasadde ti mwatukulembesa omuntu mukyamu nemwagala ebitiibwa mwagala ki temwagala baseeka swaibu babasaaza dhuhuri temwagala basaaliye nga mufudde nze munewunyisa omuntu nagala nti seeka gundi teba tugenda okuziika wa muzeeyi
nenonda omuntu asalire muze mukwano gwange omunanumba naga nti tekisoboka kola ekisoboka kyonna erinnya olisazeemu genda osaliremu oluvanyuma naye nekiranga nkozi ensobi alhamdulillah munansaase okufa bannange temukuteekamu nnyo siyaasa lwaki sekaswayibu gwomanyi nti talina ssabo tasamira lwaki tumugaa nti ansaalire ne bajja balina omuwalimu ku kyalo gwomanyi mukubi wa kitabo naffe abali emabega ne twesittegana katusaale allahu akbar ebintu byebagenda okubasomera ku mufunga mufudde ebintu biri obudde eraga ndi obulamu bw'omugenzi yasomere katakala yamalira ekyokuna awo nakola emirimu gye kati tufunyemu ki subhanaka allahumma wabihamdika